Musimu tyaba na Uganda mwenna buli omu gye yeekuumidde kansubire nti muli bulungi. Kanyongere okubabuuzaako mujje baleko banna Uganda buli omu gye yeekuumidde. Akaseera keeko tutuuse nga bulijjo tuwayeemu. Abali okumpi amujja nga tuwayawayaamuuko ensonga ezange za Museveni nga bulijjo. Akati nno bannayuganda mbaagala nnyo buli omu gy'ali eyo. Nina ekibuuzo eri Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, Pulezidenti wa Uganda. Ssebo taata Pulezidenti Museveni, watwala abantu mu lockdown. Buli muntu almost lockdown emaze emyezi 3-4. Abantu baavu naddala mu bitundu bya Buganda. Abantu baavu kuvira ddala mu Kampala tebalina ssente, tebalina wadde ekyokulya wadde ekyokunywa. Abasawo abasomesa bangi menye kindekeki menyaliwa ababodaboda bonna tekuli n'omu alina ssente. So Mr. President, nze ekibuuzo kikino nti lwaki toteekawo looni munnayuganda n'omuwa looni gy'agenda okuzzaayo ku 0%. Nze nno mbadde nteesa so Mr. President nti bannayuganda ku ssente z'obabbyeko ebbanga ly'omaze ng'obabba, kuba wababba nga wakayingira mu buyinza n'otubba ssente zaffe ng'omuntu atwalayo miliyoni nnamba ng'omuddiza siringi zaali 7. So ne twendingapo ng'otubba ebitundu 9 nga wakayingira mu buyinza. Nze ekiteeso kyange kiri nti ozenga otubba ebbanga ddene. Ssebo ow'ekitiibwa Mr. President, tusaba otuwe ku looni nga ffe bannayuganda. Okwate bannayuganda abakomyewo mu bizinensi, abakomyewo okukola bogguliddewo. Obawe looni buli munnayuganda asobola yenna akwalifayinga ayina bizinensi, obawe looni. Buli muntu muwe looni. Abantu sente baazirya, tebalina sente zigenda kuddayo kugula bintu, tebalina sente zigenda kuddayo kweyimirizaawo. So Mr. President, bantu bawe looni nga eri 0%, terimu interest. Abantu bawe looni. Sebo sasula abasomesa, gulawo akeedi. Sebo dear President, tusaba akeedi ozigule zonna oleke kugulako akeedi emu. So Mr. President, tusaba abantu bagulire zino zigani temperature. Ozigule ozisupplying ku district, ozigule ozisupplying oziteekeyo baziwa abantu baavu muziseera muzitunda $30,000. Uganda temperature ya sente ntono nnyo. Lwaki omuntu ogimuguza $30,000? So tusaba gavumenti eveeyo eyambe ku bantu. Ekyokubiri Mr. President, ssebo maze mu bukulembeze emyaka 30 nkujjukiza. Emyaka 35 mu buyinza. Essaawa ya leero wakazuukuka n'olaba nti nno Uganda yeetaagisa amafactory. Mu mboozi yo giwanyumiza nawuliddemu ng'Omuchina yajja n'atandikawo factory n'afuna ssente yali asuubuza amatisaati. Mbugwe n'okiraba ng'akola nnyo. Ssebo ow'ekitiibwa wakakiraba Uganda wakagijjamu. Uganda wakagijjamu. Biwasanga nga tulina wabitunda. Kati essaawa ya leero lwotulaga mbu nno kati
ojjukidde nnyo otandika okulaba nti kati bannasayansi beetaaga okuba nga basasula ssente nnyingi. Ssebo taata omusomesa ye asomesa oyo munnasayansi lwaki yesiga osookerako okusasula ssente n'alyoka asomesa nga musanyufu. So mukama wange tusaba abasomesa obalabemu mu bwangu kuba abasomesa tebali bulungi. Ssebo w'ekitiibwa omukulembeze w'eggwanga tubidde emyaka 35 nga tomanyi na kiki kigenda maaso mu ggwanga wabula gwe okumanya okufa kubikwatako nga gwe omuntu okufa ku lubuto lw'okukkusa ensawo yo. So w'ekitiibwa Mr. President tusaba ne sekusaba bannayuganda bali bubi baavu tebayina ssente obawe looni bazengayo ng'eri ku 0%, eri 0 interest. Munnayuganda muterewo looni agenda ajjayo ssente abantu baddemu beekulaakulanye. Abantu bamaze mu mayumba emyezi 3 kwena ssente baazirya. Tewali munnayuganda ayina ssente. Abantu baavu tebalina wadde ziddayo kusuubula. Abasuubuzi abamu bagenda kuddamu okugulawo okuddayo okugenda okusuubula eChina tebalina wadde 10. So tusaba bawe opportunity basobole okuba nga basobola okwakisesinga loan nga ziri 0 interest nabo basobole okwekulaakulanya bannayuganda ssente z'otubbyeko mpitirivu kubanga Uganda ogibidde emyaka mingi. Ssebo w'ekitiibwa tusaba oddizeeko abantu. Ekyokubiri bannayuganda nsaba twebeereremu ng'abantu. Olwaleero President Museveni agobye ab'akakiiko k'ebyokulonda bonna ab'ofiisi abasinga. Lwaki? Kubanga ategedde nti Bobi Wine yayigestalinga ekibiina ye nga Museveni tamanyi. Kubanze mbagamba era nyongera okubajjukiza oba okubannyonnyola ebigambo bino nti President Museveni ye nnyini nga ye Museveni ye buli kimu buli sekita yayagala akomandinge. Kati abo baagobye olwaleero baakola ebintu nga tebamwebuuzizzaako watali kumanya kwe. Y'ensonga lwaki asazeewo abagobe. Kiraga ki? Nti kano akalulu ke tugendamu President Museveni alisua nti agenda kawangula. So bannayuganda tulina okwebeereramu bannange. Museveni tagenda tuwa ntebe wadde nga tumuwangudde. So nyongera okubajjukiza bannayuganda ebigambo bino. Tulina okuvaayo ne tulwanirira ensi yaffe nga ffe bannayuganda. Otherwise Museveni tagenda kutuwa ntebe wadde nga tumuwangudde. So bannayuganda njagala mumanye waje tulaga. Njagala bunnayuganda buli omu abeere nga amanyi nti oyo yenna ayagala okununula ensi ye. Yenna awulira nga akoyo obufuzi bwa President Museveni. Yenna awulira nga akoye regimu ya NRM. Amanye ekigambo kino nti tugenda kujja muzeeyi mu buyinza by force. Kyonna tugenda mujjamu by force kubanga oyo musajja tali willing kuva mu buyinza. Mukitegeera bannayuganda tugenda mujjamu by force. Ebyo byatiisa mbo batulinze. Naffe tubalinze. Mwana we batulinze naffe tubalinze. Muyina okumanya ekintu ekyokubiri bannayuganda nti ffe tubasinga obungi. Ffe tubasinga obungi. Oluganda mbaagala nnyo bannange. Medi Nansa naawo nkulabidde ddala. Gigenda gitya kansube nti muli bulungi Chris. Nyongedde okutumirako. Bannange bannayuganda nze kino kyenkola nkikola olw'ensi yange. Kubanga twagala ensi yaffe Uganda. Tuli bakoowu ne regimu etufuga. Tuli bakoowu ne President Museveni ne NRM ye. So buli muntu yenna gy'ali bannange gezaako okulaba nga afazaali obaako nekyokola.
tusobole okuba nga tuwona gavumenti yaba musibira mu bbwa. Maama nkulamusizza nnyo mukwano. Nyamba nkulabira ddala mukwano nkulamusizza nnyo naye nga mugamba mutya bannayuganda buli omu gye yeekuumidde. Bannayuganda mulina okukimanya nti ono omusajja tugenda mumutwala n'amaanyi. Ono omusajja tugenda mumutwala n'amaanyi. Bannayuganda tulina okwebeereramu. Kati omusajja yakakiraba nti essaawa eno alinga ng'eyakajja mu Uganda, oyinza okulowooza nti eggwanga talibeddeemu, ssente bazikwata baziwa bo bazeegabanya nga bwe baagala. Kati can you imagine ggwanga ki lye tulimu? So President Museveni kwata bannayuganda obawe looni eri zero interest. Abannayuganda baddeyo bakole emirimu gyabwe. Gulawo akeedi, buli akeedi gigule. Kati mu Uganda mpulidde waliyo ka keesi. Naye nga keesi emu tegenda tulemesa kukola mirimu gyaffe. So President Museveni tusaba okugulira bannayuganda akeedi ziggule, emirimu gyonna giggule, abantu batandike okukola banoonye ensimbi. Ffe tugenda kututtira mu mayumba. Akawunga tewali n'omu yafuna akawunga, kakawunga ko kuwagaba kyaccu teri yakafuna. N'abaakafuna kati ke kakyaliwo ke bakyalya kilo 6. Sebo taata abasomesa bakyalya akawunga kilo 6 n'ebijanjalo byewabawa mpaka kati. Munnayuganda gwewaggalirawo akeedi ng'alina akaduuka atunda mu akeedi. Akasente ke yali yasevingawo essaawa ya leero kakyali akeera ke kagenda okuddawo kagula ebintu. Munnayuganda yali apangisa obupangisa talina nnyumba yiye landiroodi agenda mumusasuza ki? Ebintu ovuddeyo okwogera ebikoonako bukoonyo okona abantu bannyonnyole nti abalandiroodi beesonyiwa abapangisa. Kano akaseera ke twalimu yali pandemic coronavirus, tewaliwo muntu yali ayingiza bave ku bapangisa. Beera straight. Abapangisa babaveeko abantu beebake. So President Museveni abantu bawe looni eri zero interest. Abantu baddemu bayimuke, sente ze mubbye empitirivu, muli bagagga, sente ziri mu nsi mawanga amalala zeebase. Muyina ebizimbe buli wamu buli nsi. Muyina sente ku akawunti mu nsi z'e Bulaaya, mujje ku sente muzize mu nsi yammwe. President Museveni bino bikuwa ekyokulabirako, zimba amalwaliro. Kulaakulanya ensi yaffe. So si kutubba ng'okulaakulanya lubuto lwonna kwekulaakulanya nga ggwe omuntu omu kweyagaliza wekka. Bannayuganda buli omu gye yeekuumidde mbaagala nnyo. Mwebale kubanga mutwala akadde ne mumpuliriza. Naye bannange buli omu waali agambe munne nti ensi yaffe munnange egenda, kyekiseera tulina okuba nga tweyambayamba. Tulina okuba nga tweyambayamba tusobole okuba nga twejjako omusibira mu bbwa. Buli omu gyali mwagala nnyo bannange, mbaagalizza olunaku olulungi. Nze message yange eri nti njagala munnayuganda, buli munnayuganda yenna, kuba nkimanya abantu tebalina ssente. Bannayuganda tebalina ssente, tuli banaku ewaffe, tuli bubi, tuli baavu, tuli mu mbeera mbi. Naye Museveni lwaki at least tatuteerayo ka project nga katuwa looni eri zero interest? Tuva mu pandemic omuntu sente nti mumpadde mitwalo 5 njiza mu bbanga lya myezi 5 njiza mitwalo gyammwe 5. Buli muntu bamuwe sente abantu bagende badde mu business basobole okukola. Mutembeyi waba yalina capital wa mitwalo 5 oba 10 nga gyakozesa ebbanga lyamaze mu nnyumba emyezi 4 capital emitwalo 10 ekyaliwo. Era agenda kubeerawo atya. So omukulembeze w'eggwanga President Museveni tukusaba abantu obawe ku looni
abantu bawe ku looni Munnayuganda muwe looni sente muleke zikwata zigabira ba Ashback Kato sente leka zikwata zigabira Bebe Cool agenda kola ki sente leka ziwa Catherine kusaasira Buchamani bagenda zikozesa ki tebazina mugaso kwata abantu bawe looni bantu bagabire looni eziri zero pass nga eziri zero interest muntu muwe looni kwata abantu bawe looni basobola okuddamu beekulakulanya eggwanga lyejje mu biwundu bye birimu mbani nkwaniriza ssebo musiraamu nkwaniriza nnyo muganda wange okyakonectinga buli omu gyali Munnayuganda muganda wange yanguwa nkwaniriza nnyo yanguwa munnayo nyonnyola abantu buli muntu munange waddembe okwogera kyawulira nga kimusanyusa seeka namaze dde okuteekako so yanguwa yita mu bwangu ng'omubi alinnyo obuliri Sebo President Museveni tukusaba otuwe looni nga ffe Bannayuganda bamufuna mpola abeeyiiya abeetetenkanya abanaku abatayina ssente waguddeko akedi ezizo zizoomanyi nti zizo waguddeko nti ze zirina bisaanizo ki toyireeta ate nga ne toyireeta zaakusasulira gula ekibuga Kampala Mbalala eri mu kukola mu kolido zonna bali mu kukola lwaki Mbalala yo bakola abantu bakola mu buli wamu bakola naye ate ffe mu Buganda mu Kampala si kusosola bannange yo waggale ate akedde ogulako zimu na zimu gulira abantu bakole aba bodaboda mbu bawandiike biki bawandiike buli muntu sebo tukimanyi okooye jajja eggwanga likulemye okooye naye lwakuba tokkiriza kati then ffe kyetukusaba kiri ekintu eki sooka otuyamba otwe ku looni otwe ku ssente za coronavirus kubanga ssente baleeta ssente mpitirivu obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente ne muzibba tetulina kyemulina kyemutukoleddeko nga ffe Bannayuganda kyetulaba nti kikino essaawa ya leero amawanga amalala gaateerayo abantu grant abantu babaterayo grant buli muntu akwalifayinga mu mawanga amalala okufunayo ku ssente za corona relief ffe mu Uganda ziriwa ssente baazikuwa mwazezibika mwaziteeka mu nsawo zammwe nga mulya so President Museveni tukusaba ku ssente zennyini ze bakuweeza coronavirus oddize ku Bannayuganda oziteeke mu Bank of Uganda ezigabira abantu looni nga looni eyo eri zero interest Bannayuganda basobole okuddamu beeyimusi kitegedde ssebo mukama wange ow'ekitiibwa Bannayuganda baddemu beeyimuse omuntu ayina kapita y'emitwalo 10 gy'akyalyako era ssente eziriwa zagenda okuddamu okukozesa omuntu ayina kapita y'emitwalo 3 emyezi gy'amaze mu nnyumba ekyawera agenda tandika ate era kigenda mutwalira emyaka emeka okuddamu okuddawo nga we yali ku peesi gye yaliko bizinesi ze kwe zaali zitambulira so sebo ow'ekitiibwa mukama wange tukusaba abantu obawe ku looni eyo looni bawe looni buli Munnayuganda muwe looni buli Munnayuganda akwalifayinga looni gimuwe ng'eri zero interest Bannayuganda baddemu beeyimuse ssente muzirina buyumba na buyumba muzipima mu minzaani kwata Bannayuganda bawe ku looni batandike basitule bizinesi zaabwe beekulaakulanye leka okukwata ssente ziwa omuntu omu nti nze nkutte Bebe Cool eri egundi nti muwadde ssente bwe ziti nkutte Kasarani kusasira lwaki ssente toziwa muntu kino omuntu Munnayuganda noga nti bennaye buli muntu akwalifayinga emitwalo 5 mugende munone ssente muzikozese myezi 5 muzizze
so bannayuganda ekyokubiri si owekitiibwa President Museveni bilioni 2 zotadde mu basomesa tezimala. Abasomesa bawe ssente abo basimanyi ngenda aba private n'abatali ba private. Abaana bali private, abaana bonna baggwanga, tekuliko mwana ali private, bonna abaana baggwanga. Neyanziza nnyo bannayuganda okumpuliriza mwenna buli omu gy'asinzidde era nga mbaagala nnyo. Amannya Sergo Frank nga bulijjo. Bannange awali Umbrella wekiggweera 221 Minson 221 Umbrella gwolengera Umbrella weewogoma wekiggweera bannange. Buli munnayuganda yenna people power our power Umbrella wekiggweera 221